This thing is bigger, bigger than me. This thing is bigger, bigger than me. This thing is bigger, bigger than me. This thing is bigger. Kasita kajia kwa manye umenye ntuguse kumpewozo. Eza TV yo munange. Tuguse tujide mbanga, tujide mbire. Musiwe mtano basebo ni banyabo. Abalunja watu laba. Valentine ya basazenga anze. Ha! Wala wanango. Oluwale mpozinga. Ana wangula predator ya anampaka. Sene mugamba mtia. Oluwale roa wangude wazanye. Chechisero tule olabe. Amanye gangenze latifa. Wakubaga mantino. Mubere ustede. Yaguze tiketi ze. Tula jayo tiketi yo. Okolechi. Olabe chigena maso. Aiki. Chigatewo. Chila wika Valentine teyasa zela tifa yeka. Nangi na gende demulia aterio. Nenga senja okuji kizanti jackpot. Temanyi Valentine yo eriku milioni wili mutano. Osobolo jizanya noju wangu la tupeda ne draws. Buli lunaku. Every day we have draws on TV. And on Thursday kuna kulo kuna tuwa inaba ntua satu muomu. Aba machinga emipire. Satu naba ntua satu neba machinga emipire. Na kuruwa kutano. Netupeda naba ntua aba machinga emipire. Abili mosambu. Teri mulala ya machinga. Nonya jackpot. Amaso gateke wa kulutimbe. This thing is big, this thing is big, this thing is big. We are back and we wobble wobble dropping them like they're hot. Abets gada for tuli akabugu Valentine zingera nzenji kujukiza nti Lotto yote jimanyi nefe ngeli tusambuza. Tubeda neba independent auditor ambade nga Latifa omuengaging nga tulabe. Neyanza nye sebo neyanza ege. Sebo jebalike emirimo. Karina ujebale. Amanyago tata. Jofre Kabagambe. Jofre Kabagambe. Okuvamu grana nobo ye muntu wafe. Ajawa no kwe gamba ye auditor wafe. Asala otu zanye obata tuzanye sabo obupira wafe wapimye bulungi. Kageti kafeteka iwe diru. Jofre Kabagambe antino tuzanye. Aba agambi antino tuzanye. Era tubeda tuina akakisa okuzanya. Aiki. Chongere yoshujigato. Mila chongere yonga ngama antipatu wade olukusa. We have the right to play. Tubeda naba genyi. Buliwe tubeda wananeo mgenyu walero. Simu angu, simu nafu muzito. Mama mbade ngaba sembira kwa wano maso. Obula mugambo otia. Obula mbulungisa. Ngo nyirida. Mama lususu. Ngo yocha. Amanya. Mpitiwa mama lususu. Mama lukwe kunyiridoko. Mama lususu okolachi. Mama lususu nongo sabachala kuwa yoyota nsuza winga nkose bivala. Si yelu sabula nyiriza vunyiriza. Netu yoyota bachala. No yoyoto mtu nanyiri angagwe. Nanyiri angaze nungu singa wo. Banange abachala mugulira. Na singa wo. Asobala noku nsinga. Abachala boka. La vida kula tifa. Abachala boka. Nisebo. Na abami bona tubakolako. Nange. Na we kusobola kukolako no gamba wo. Ne salvado. Alalala buliomu. Na yena. Mama lususu mbadde njagala onyigire namba mukaga ndabe oba nafuna omuwanguzo nakulwa lero bwatyo mama lususu ya kunyigide njagala okulaba oba nfuna jackpot aniana akuba jackpot nakulwa lero omukyalo omulabi abantu engeri gyanyirira akunyigida akapesa ka lero ye mama lususu enamba ye eri ku lutimbe namba 16 yiye fulumye mama lususu osobola omukubira akasimu Bobo ya gala wakuyonje, bakuyonje yonje. Nebo wama msajja na awe. Ngofana nangano msajja ono Salvador. Na yeba sobolo mnyiriza. Mama lususa sobolo chikola. Namba 14. Gwe mpiro goku vyo gufurumie. Netaga emipira. Jina kuwa mukaga. No sobolo kubango kuwa jackpot ya 205 million shillings. Ezo sede zizo mtu mchalo. Novera kapot de tut. Namba yedara yye flumie. Eriabirimu munana. Ebulaye emipira esatu. Nga mama lususu, unakuwa lero ya tunyigi ndakapira. Nga tuwaga ukulaba nyana wangula. Ono mchala agambi akosa viva la tayo yerusa. Anyiriza mnyiriza. Namba vili mbili. Mpira gungo mfulu niongokuna. Mbuza ye mpire vili. Neso mbuna ukumanya. Oba, nina jackpot winner. Milioni vili mutano is a whole lot of money. Namba ana mutano. Mpira gungo mfulu ni namba ana mutano. Nga mbuza yungumu. Kumanye. Oba ono mama lususu oba yazze ne kali akagalo akayina Midas Touch. Noba ng'oli muwanguzi ennamba esembyeyo eri mukaaga era nga njagala tusome ennamba zino nga nzijira ddala kwesembayo obuto. Namba mukaaga, 14, 16, 22, 28, 45. Tufundikire. Era munange nga bwagambye bwatyo agambye ati agambye gwatannazannya mba simanyi kyoliko munange gezesa omukisa gwo osobola okuzannya akantu kaffe kano aka play Lotto akazannyo kaffe ku MTN Mobile Money ne Airtel Money pewe oba mkashi gwatannazannya munange simanyi kyoliko naye nawa wangudde bano bategeze konti ekintu.
Gechiri. Ai ke chigale tugende. Nenda chigala bulungi nyo nga njagala okwebaza mama mchala lusu. Webale nyo, webalire ddala mama lususu kujja. Eranga bw'abagambye nti no akasimi akakola bakulutimbe. Kobo kuba, bobo ya galaba kuyonje, tayeru sako sabibala. Ya wakubaza mwenabada bazanyanga ngamanti. Peloto is changing lives. This thing is bigger than